Kiri kitya naye olwaleero ndabye ku busungu bwa Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine oluvannyuma lwa muganda waffe Comrade munnaffe mu struggle Mugumya Gaddafi okuyimbulwa poliisi ya Jinja Road we baamusudde oluvannyuma lw'ebbanga lya myezi ebiri ng'abuziddwawo abasajja ba drone ba Museveni. Mugumya Gaddafi ono yawambibwa wali e Nakuwadde, amasasi gaavuga, gaakubwa, gaatokota era ku lunaku olwo yawambibwa n'abuzibwawo nga tewali ategedde wa gy'atwaliddwa. Ne tunoonya Mugumya Gaddafi, General Gaddafi nga toyinza kumuzuula, nga toyinza kumulabako wa we bamutadde. Ne tutandika okukuba endere ne tukuba ekikopo n'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'akuba ekikopo ng'abanja Mugumya Gaddafi. Kati nno olunaku lwabadde lwa ggulo oluvannyuma lw'ebbanga eddene nga tumunoonya tumuyigga ne ku lunaku olwa Pulezidenti Kyagulanyi lwe yali asiibulula Abasiraamu mu maka ge e Magere mu State House yatuma omumyuka wa Supreme Mufti nti mutugambire ku Museveni ate abaana baffe. Mugumya Gaddafi baamukwatira bwereere nga talina musango n'abaana abalala bangi baabakwatira bwereere nga tebalina musango era oluvannyuma lw'ennaku ezo z'amazeeyo omwezi ogumu n'ennaku 17 ng'ali eyo gye baamusibira mu bumenyi bw'amateeka, Comrade Gaddafi wamu ne Ssemanda John Paul abaatwalibwa Ssemwayi ne batulugunyizibwa ebbanga ddene baaleeteddwa ne basuulibwa ku poliisi ya Jinja Road era wano baabaguddeko omusango ogwa Interference with Electricity Installation oba omusango gw'okubba ebyuma by'amasannyalaze okuvumaganya gavumenti ya Museveni. Bano bagguddwa bano baateereddwa ku bbondi era nga baategeezeddwa nti balina okuddayo okweyanjulanga ku poliisi ya Jinja Road. Bano baategeezezza omukulembeze w'eggwanga nti bayise mu mbeera ey'okutulugunyizibwa esusse obw'omulamuzi nga babadde bakubwa misana ku makya nga babadde babuuzibwabuuzibwa ebibuuzo ebikwata ku Kyagulanyi ne Nup mbu ki ekiddako era ki kye bali mu kupulaaninga. Wabula bano baayogera amazima nti ffe tetulina kye tumanyi kuba si ffe tukulembera Nup naffe tuwagira buwagizi nti kati mmwe mumbuulire mumanyi pulaani za Museveni oba nammwe mukola bukozi mirimu gy'abatuma. Awo nno bwe baakomyewo omukulembeze Kyagulanyi kyamuwadde essanyu okuba nti baganda baffe bano wadde baatulugunyizibwa wadde baakubwa wadde baayisibwa ng'ebyonziira bakyali bagumu nnyo nnyo nnyini ddala era Pulezidenti Kyagulanyi akakasa nti olunaku lugenda kukya ng'olunaku olulala Nakyemalira Museveni tumuggye mu eyo entebe mwe yeekyangira era avunaanibwe olw'emisango gy'azzizza ku Bannayuganda olw'ebikolobero by'azzizza ku Bannayuganda nti essaawa egenda kukya, olunaku lugenda kukya byonna Yoweri Tibuhaburwa by'akoze ku Bannayuganda byonna bimuddire, byonna bimulye, byonna bimutuulemu, byonna abisasulire okutulugunya Bannayuganda abatalina musango era nga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu agamba tayinza lunaku na lumu kuleka Museveni asigale ng'ayinaayina buyinyiiyinyi ng'atulugunyizza abaana b'abandi, ng'asse abaana b'abandi n'abamalawo awatali musango. Kati bakwata abaana ba Nup tebakyalina na kye babagamba wadde okubaggulako omusango gwonna. Wabula kati kye basazeewo okukola kutandika kubaggulako misango gya kubba byuma bya masannyalaze kuba ebyo ebyobufuzi bawulira nga byaweddeyo kati babaggulako misango gya kubba byuma bya masannyalaze. Era nga weebuuza kuva ddi ng'omubbi w'ebyuma by'amasannyalaze awambibwa Ssemwayi lwaki poliisi si y'emukwata? Kati banaatera na kuwamba babbi ba nkoko. Eyo ye Uganda mwe tuli. Kati nno twebeereremu. Kimanye bumanya nti we tukutte weewo ewaluma. Twongere kunyweza, twongere kunyiga bbwa lino. Bano abasajja nze ndaba bayidde. Bano abasajja bakkirizza nti omwana Kyagulanyi aa atukize era ekiwandiiko kya bond kye basayininze nga bakiwa muganda waffe Mugumya Gaddafi, Pulezidenti Kyagulanyi kimwewuunyisizza kuba tekiriiko stamp, tekirina na headed paper. N'abuuza nti kati bino bakola kiro kitwala omunaku oba? Naye nga ye Uganda gye tulimu nze naawe, amaaso tulina kwongera kugaggula ku lw'ensi ennungi gye tulyeyagaliramu, ku lw'ensi ennungi gye tunaabeeramu nze naawe n'abaana baffe abo abalibeerawo mu Uganda empya. Kulikayo Mugumya Gaddafi. Obusibe buggwa n'ekyo kiwedde era na byonna bye bakola bijja kuggwa kuba Mukama ali naffe.